Gwe ayagala okukola lubaale, wali osimye omusingi gwa lubaale. Oba okedde bukeezi ku makya, olw'okuba lubaale akuluma, n'ogamba nti ogenda kukola lubaale. Ky'oyina okumanya, nti buli kintu kyetaaga omusingi. Ate buli kintu kiba n'entandikwa. Tosobola kuba nga lubaale abadde akuluma ng'era akukaabizza ebbanga. Bw'omutandise ate n'oyagala otandikire mu kumwaza. So kikyamu, tosobola kulera mwana gw'otaazaala. Bw'otandikira mu kwaza lubaale oba mu kugula ebintu bya lubaale obiteeka ewaka, oba oleze omwana gw'otaazaala era gw'otamanyi nkula ye, gw'otamanyi bamusitula batya. Era by'ebizibu by'ogenda okufuna maaso oluvannyuma lw'embeera eyo. Kubanga ogenda kutuuka okyayibwe abantu abaaki? Ab'enjawulo. Otandika okugamba nti ze bwe nasamira lubaale, ab'enganda bankyawa. Bwe nasamira lubaale, emikwano gyankyawa. Bwe nasamira lubaale, banneyiba bankyawa. Naye ng'obuzibu bwavaawa? Obuzibu bwava mu ntandikwa gye watandikamu ensonga ezo. So tuddengayo tusime emisingi gya lubaale nga tetunnatuuka ku madaala ge njogeddeko waggulu. Mwenna abagoberera omukutu guno Amagezi Muliro ku YouTube ne TikTok, mwebale gugoberera era nammwe abafunyeemu ku ebyo ebisomesebwa, nsaba Katonda wa bajjajja abakwatireko. Bweza nnyo, bweza ddala.